Hi guys, musibye mutya na mukasa wano. Njagala otwala omukisa guno osooka otereeza mu statements ze nakola ku Dr. Jose Chameleone. So, nafuna abantu okuva mu ggwanga eri America ne baŋŋamba statements ze nayogera Dr. Jose bamusibye yakubye omukyala. So, statements ezo tezaali ntuufu. Abantu abampa amawulire ago baali balwana Dr. Jose Chameleone. So statements ezo tezaali ntuufu. Dr. Jose tebamusiba mulwadde yabadde yakagoyinga under surgery. So statements ezo nagamba mbu bamusibye, statements tezaali ntuufu. Abantu abampa information eyo twamaliriza ne tutegeera nti babadde balwana omuyimbi w'eggwanga, babadde balwana Jose Chameleone. So njagala otuusa okwetonda kwange eri Dr. Jose Chameleone. I'm sorry for hurting your feelings. Era nkusabira Mukama akusunse okomewe Uganda, abawagizi bo bakulinze, abawagizi bo tukulinze, bannamawulire tukulinze, buli omu akulinze. Nsaba Mukama akusunse okomewo mangu, endongo tukulinze naye era nga nkiddamu ogwokubiri. I'm really sorry for hurting your feelings. Ne family yo, I'm really sorry. Ekisooka Alien Skin teyerabidde gy'ava. Abaana ba ghetto abatalinamu ssente bayingira. Abayimbi bangi mukoze shows ne mwerabira wajje muvudde. Ng'abantu be mwesibako tebabaliiko. Ne Alien Skin teyerabidde wajja yava. Abaana ba ghetto bo basanyufu. Abaana abo bababeererawo nga temunnafuna ssente. Abaana abo ne batambula nammwe nga temunnafuna mannya. Abayimbi olufuna amannya nga musenguka. Ne Alien Skin kyensingira ddala okumwebaza abaana ba ghetto for the first time from all walks of life bakkiriziddwa okuyingira. Ekyokubiri, Alien Skin erinnya alikoze kyobola buli kyakola tukidiscussinga. Erinnya alikoledde emyaka 2. Alien Skin tannamalawo myaka 5 naye buli kyakola abantu bakidiscussinga. Kati kitegeeza w'amaanyi. Kwa singa era tisi w'amaanyi singa tetumwogerako. Abantu bangi nnyo mwabafudde Alien Skin kyali. Lwakumwogerako buli olutatadde erinnya lya Alien Skin terikuva mu kamwa. Buli woyogera ku muntu nga tosirisa, buli wobeeraawo ng'oyogera ku muntu aba w'amaanyi. Ekyo abantu kye mutamanyi. Alien Skin teyalibadde w'amaanyi nga bw'ali naye mwaba mufudde, mwaba tamwagala. Kwa buli lunaku Alien Skin bamwogerako. Buli lunaku omuntu akola video kati kiba kitegeeza musooke mukkirize tu omusajja ye waali. Kwa singa si w'amaanyi singa temumwogerako kati mwaba mufudde kyali. Alien Skin yajjayo concert yateekayo concert ne mwogera. N'agijjayo ne mwogera. Osanga n'abantu tebandize. Naye you are promoting the man. Every day mu promotinga. Every day mu mwogerako. Ekyokubiri, Alien Skin takyanoonya ssente. Ekyo nakyo kankibagambe. Mu nsi waliwo abantu abafuna ebintu nga baali tebabibaliridde. Mu nsi waliwo abantu nga bye bafunye bibamala baali tebabisuubira. Kati ye mwami Alien Skin byayina olwaleero agamotoka gavuga ag'amaanyi obulamu bwalimu bwamutomera butomezi. Kati goda noga ti Alien Skin ekivulu kyamusaze osanga etayimba funa ssente. Ayimba linnya lye kubeera unakola bimusanyusa. Abantu mukitegeere ennaku zino abantu bakola bibasanyusa. Waliwo abayimbi nga tebakyayimba funa ssente. Ayimba kubanga promoter yamwesibyeko, ayimba kubanga abantu bamwogereko. Wana ebivulu bisaza abantu bangi. Naye weebali. Kwa buli omu mune yamanya engeri gye yajjamu. Ekizibu ekibasombowa temumanyi Alien Skin kyayagala. Buli woowala n'omuntu nga tomanyi kyayagala ojja kulumwa omutwe. Alien Skin abalumiza omutwe lwa kintu ekyo temanyi lwaki yatandika oyimba. You don't know why yatandika oyimba na lwaki akola byakola. Twali wana Alien Skin nga yakajja ne mugamba ajja kugwa. Abamu kumwe ne mutukanoga ati Alien Skin tajja malako mwezi gusooka. Ne mugamba Alien Skin tajja malako mwaka. Wali wano tumwogerako. Kubanga temwategeera. Abanega mubuukira nnyo. Mubeera excited over people. Naye nga temanyi bantu bye baliko. Ate abanega muwalana nnyo ne bemutamanyi.
omuntu ajja n'atandika okuyimba yeerese n'omubuukira naye nga tomanyidde ddala omuntu ono azze nnoonya ssente. Wano tulina abantu bangi banoonya mannya. People are looking for names, talkability. Ng'oli we bamwogerako baba bamuvuma awulira bulungi. Entalo z'osinga olaba ku social media abantu banoonya kuboogerako, banoonya relevance. Ne waba talina kyakwogera ajja n'abaako kyayogera ayagala negundi yayogedde. So Alien Skin teyajja kuyimba kufuna ssente, akola bimusanyusa. Kyovula abasinga obungi mugamba Alien yali twamukyawa n'agwa. Mmwe mwenna bensinga okulaba za Alien Skin namukyawa wali omuwaaki omanya abanaku mumanyiira mugenda ne mwesiba ku bantu gondi mukwano gwange ye mukwano gwo ze gondi namukyaye era gondi sagala kuddamu era za Alien Skin namukyawa wali omuwaaki gwabadde amuliisa. Abanaku mulekeraawo okwewa importance, mulekeraawo okwewa importance. Omuntu takuyitangako wamusanga mu maka ge gwe weereeta Alien Skin akyala wali omulabye wani nti Alien Skin asituse agenze abayiko gwakyalira abo bonna abamwesibako nti bakwano be wali omulabyeko nga Alien Skin agenze waabwe sijje mwaba mulumba Alien Skin tabayitangako mwabajja mwereeta ng'era enkola yammwe hypocrisy obuli bwenkwe bwe bubaleese ogenda okulaba woli tofunamu. Mulekerawo okwesiba ku bantu, mulekerawo okwesiba ku bantu. Omuntu yenna okumuyita mukwano gwo asooka abeere mukwano gwo. Mulekerawo okuzungira mu bantu, tuulako ewo gye batakweyise togenda. Abantu balina ekkubo lye balika, abantu balina ebigendererwa byabwe. Buli muntu alina ebigendererwa bye, alina wajja dda. Akwata Masaka Road omusanze empigi omwetaddeko wanatuuka mu Lwera ng'otandika okwebuuza ti naye ndagawa. Stop that habit ey'okwesiba ku bantu nga tomanyi bigendererwa byabwe. Omuntu mutuuze omubuuze onge naye Alien Skin kiki kyoliko. Oyo Alien emmotoka ze baazoonoona, Palaso yakuba emmotoka n'azoonoona nituoza omusajja awedde yagula endala ayina empya gy'atambuliramu bukadde 9. Waliwo mu nsi abantu tebakola loosi. Gwe gy'oli eyo gy'obalira kaalawoomoko okavuga bulungi toyagala na waboda kakona. Alien Skin emmotoka ze baazikuba ng'ensi eraba nituoza omusajja agenda kufa, omusajja agenda kaaba waali alyanwa n'ezimu yazizaawo. Oyo takola loosi. Mu nsi togulanga olutalo ku muntu atalina kyakufiirwa. Okitegedde kiti ojja lumu omutwe. Never open a war with somebody who has nothing to lose. Oyarajja balumya omutwe. Alien Skin agenda balumya omutwe mpaka bwe munaatuuka ne mumuvaako. Talina kyafiirwa. Kati Alien Skin ye muntu asobola otegeka sho ku Lwokubiri fu Monday. Nange ndateeka sho ku Lwokusatu. Ensajiraba bulala. Alien Skin ensajiraba bulala. Ebigendererwa bye birala. Alien Skin ye muntu asobola otegeka sho ku Lwokuna. Saazidde abantu bagenda kola yategeseewo sho. Abo abantu baba bazibu. Baba tebeetaaga manya. Kati gwa Alien Skin akulabikiranga yeetaaga manya. Kati kakole Alien buli kyakola akola kusanyusa maama we. If you don't know kati kamba yambe. Whatever Alien Skin does is to make his mother happy. Era kusho maama we yabadde nga musanyufu kati sho yakutteyo kuye. Kuye sho yabadde successful. Olunaku lwe mulitegeera nti abantu bye bakola babikola kusanyusa bazadde baabwe. Mujja va mu bantu. Ojja kuddako otulekaawo wekka naawe ogenda onoonya obulamu bwo. You look for your own life. Mwogedde ku Alien myaka 3 muli ku musajja nze Alien namuvaako ndaba mulabe kyatanakola kyenneewuunya. Alien Skin kyatanakola kyenneewuunya naye byonna sikyabyewuunya kuba namutegeera. The guy is original. Ali mbulamu bwe. Kati gwagamba Alien yantama Alien namukyaye wali omuwaati yakuyitako
abantu bajja ne mutwesibako Junior oyo mwana Junior sikumanyi mukwano sikumanyi nkola binyumira era Junior ennaku zino nkola binsanyusa Junior agaleta okulaba ku social media nonya sente bage buli naku nkera kwa samirira nkule ebyo yabimere matako ngandi awo mbonja samirira mu Junior ngobuze nonya sente tutandika kumbuli mu Junior I'm not competing with anybody. I'm not on social media to compete with anybody. Chendi nchimanyi saachigula anjagala atanjagala ndeke banango mwaka guno nchiddamu gwali eyongo ogamba Junior nakuchawa Junior nakowa Junior sikugala please genda ndi kwanjagala atanjagala ndeke nze emyaka gye ndiko sikyesiba ku bantu ambuuza gwembuuza awulira nti oyagala lutalo nange jangu wewandiise gowulira nti njagala kuyombamu na Junior comes for registration jangu wewandiise tulwane bulungi jangu n'ekyapa ky'ennyumba yo gye wazimba jangu ne kadi y'emmotoka gy'ovuga ne appointment bintu bisatu by'obojja nabyo bw'oba oyagala nkuwa obudde mukavume ku Junior yanziremu sitalina budde obwo mikwano nkuze I don't have that time ey'okuddawo mbutwevume siina budde ninsinda bandabe kati anjagale nze sikyayogera bintu kusanyusa bantu mbusasamaze exciting omwaka guno kyendiko bwe mpulira sina byakola nga nyingira toyi nga mpama sometimes abantu muyingireko toyi mupame when you lack what to do you idle busy wowulira nga toyina byakola ingira ku toyi opame okakane abantu muyigeko okusirikako sometimes be quiet okedde kumacha toyina byakola owulira genda mutoyo otuleye sawa 2 ideas zisinga okubeereza amaanyi mu nsi abantu bazirowoleza mu toilet buli woyingira toyikwata penno lupapula ebintu ebimu ebituleetedde okubeera successful mu bulamu tubirowoleza mu toilet wokakanira naye ng'etukula sigambye yingira toyize enkoma ofune penno ezo ziwunya olina okutulako mutoyi wekka weerowoozeeko nga ggwe tulako wekka fumiitiriza ogaye naye bannaye mpalanya abantu nfumya abantu naye nfunyeemu ki people reflect on your lives emyaka gigenda budde bagwako muganya okwebuulirira owoza nayamba gundi nze yayamba gundi gwe lwaki teweeyamba nalabyeko nanjogerako mbu Juliet Zawede mbu yali agenda kunsiba mukwano ndeka maya abantu abamu wemba temunyize linnya lyange mu stories zamwe tezitambula mundeke nze Juliet Zawede tanonyangako kunsiba in fact Juliet Zawede mukwano gwange yakapa ne million 10 recently mukwano mundeke put respect on my name nebuli mbandi na jendi ogera oli omuntu akoze video akugasemu because mwagala shares and views mundeke nze people learn to respect my name erinnya lya Junior tamale lyerisinga okubeera misused on the internet buli omwe anoonya wanyiga buli omwe anjogerako mundekeze nze kati ndi mbintu birala ni bintu bya development nalabye sister wange Bulunoke ne Crystal Panda ne DJ Roger nga Bulunoke agamba nga we bankuba emiggo mu bufumbo my sister Bruno kutomeddeko nnyo my sister Bulunoke is my good friend mwagala nnyo bambi is a very honest guy so my sister Bruno nakulabye ngontulidde ku mukukulu gwa live ne babadde nani babaddeko Crystal Panda babaddeko gundi Bulunoke nga Bruno agamba sister Junior bamukuba emiggo mu bufumbo yes it is true Bulunoke kyeyayogedde kituufu I've also heard about that story nti Junior bamugaramiza ne bamukuba now what kati mbolo ki kati what next neze waliwo ebintu ebitacyannomya mutwe mbu omuntu mbwazaawo mbu Junior mbuba yes it happened it was true Bulunoke kyeyayogedde kituufu bankuba kati neegaana n'omukazi yankuba waali please mulekerawo okwegaana ebintu ebituufu abantu bagambe it is true okola ebirala
Do I still have time to go back okubabulira how it happened? Nalinwa juice w'abagenyi mbonga nwa safi. It is true. Omukazi yankubali wakunwa juice w'abagenyi. Yes, church daka now what? Kapsirie, I don't have time. Nze buli kyopulira ko kituufu. Banange. Omwaka guno buli kyompulira ko kyebanjogera ko kituufu towakana. Gwe buli kyompulira ko ge mazima era kitwala. Nishena budde bwennyonnyola n'abantu. Yenne nnyonnyole ko nfuna ki? Ebituufu bankuba in that marriage. Era buluno kecho wera biddo bakaba bankuba nga n'okusaanika emmere simanyi. Bonga temuboogerako. Bawizido omukayi tembogerako. Kakalamu nga ye teyafumberwa. Shakibu nga temumwogerako. As you are talking about me, talk about even Shakibu. Labadaba nga temwogerako. Katongolo mutongole nga temwogerako. Ababana be NBS, DJ Roger, DJ Mass Douglas. Why don't you also bring those examples? To fill your story. Story yo egomere bulungi. Temasoma journalism. When you are giving a story, no later examples. You have to quote stories. Ne eroteka wo Johnny Yayeka. Mama wagundi bamuzise wa Sunabeni kitalo nnyo. Sunabeni mukama akugumye. Sasobodde kujja munnange. Naye nja kulaba. Nagenze wali nendya enkoko ya yaya. Obudde ne bundeka. Nagenze okumaliriza oluwombo. Ng'obudde bugenze. Naye nga kyonna kyekiri nkimanyi kyoyitamu Sunabeni. Nakulaba nga ovuddeyo mu kuziika. Mama omule mirembe. Naffe twafiirwa dda. Manyi buli yakafiirwa alowooza yasoose. Naffe tuli bamulekwa. Oli awo twaliwo okwo. Embeera gy'oyitamu tugimanyi bulungi. Ye eba nzibu. Eba nzibu. Naye kati Sunabeni ky'olina okukola. Be with friends. Ebeera nnyo mu mikwano gyo. For some time. Teweekubagiza memories zonna ezikujjukiza maama wo sooka ozigyewo. Buli woofiirwa n'oddamu n'olaba ebifaananyi by'omugenzi. Oddamu n'ofuna depression. Kubanga obwongo bwakujjukiza. Kati Sunabeni ky'olina okukola. Beera mu mikwano gyo. Nze kye nakola awo nga naakafiirwa. Ofunayo ekkazi sava. N'obeera nalyo mu buliri. Nerikujjako stress. Nze kye nakola simanyi mwakola mutya. Nze after bali yao wiki eyasooka awo ey'okubiri nafunayo ekkazi sava. Naye ndikuba mu buliri. Nga buli wenkaaba linsirisa. Sirikawo baby, sirikawo junior, always wero. Gwe buli wookaaba bwoti. Ngali kusirisa. So genda okulaba wiki eweddeko endala eweddeko mpaka omwezi bwe guggwako bwoti. Olina ofuna ekkazi Sunabeni. Olikube mu nnyumba. Nze byenako nze kwa advice ng'eyali abibaddemu ebintu by'okufiirwa n'akabivaamu kati wuliriza nnyo nga mbigamba. I know abantu abamu bagenda gamba gwe kijuniya oyogera ebyekisiru gano ge magezi amatuufu. Abano gwe temwaga babulira mazima. Wiki esooka ng'omaze okuziika yo sooka ogireke. Ey'okubiri funa ekkazi sava. Bino Ebinyarwanda kiteeke ewaka. Buli wojjukira bannange buliri. Ojalabanga emyezi gitambudde. Naye nga kitalo nnyo. Kitalo nnyo bannaffe. Kitalo. Kaaba Sunabeni. Tewabagaana kaaba. It is pain that heals pain. Bw'ofiirwa kaaba. Tewabakulima nti sirika kaabira ddala. Obulumi bujja genda buli wookaaba obulumi bugenda. Abantu mufiirwa ne mugaana okaaba ne mwegumya n'okaaba nga wayisewo emyaka 3. There is a process of healing gy'olina oyitamu. Obwongo tebabulimba. Olina okukaaba ng'ofiiriddwa kaaba.
lumwa eyo process ino jitamu chatekwa so tetosirika tebaga goma munange akaba omuntu wafiirwa akaba kiri nomo it's okay to cry era tofiirwanga nogana kaba mbuwegumya ejo kubiri era kyoyina okukola sona ben kiri ekintu ekyo soko vewe mwazise bwoziika omuntu nobeera ku malaalo olwala oddamu noba bubi kati amalaalo soko ogaleke for some time ddayo nga walisewo wiiki nga 3 nze kyenkola every after a month I go back naye buli wobeera we mwazise nobeeraawo ojja kulwalira ddala ne depression yakube so we mwazise wosooka weesonyiwewo kiba kizibu nensi bwetambula fenna munaye twafiirwa nange nafiirwawo ejja era nabadde nga nyenze sabira my dad dereti tamale mirundi senior nabaddeyo mu kyalo nga nyenze okulaba ku my dad obulumi bw'omuzadde bwo tebuwona go ge mazima tuluze parent bwo obulumi tebuwona tebakulimba obeera nabwo mpaka era tewabaga nti ye bwe yafiirwa muzadde we yawona omwana n'omuzadde bwe bulumi bwogenda nabwo mpaka mu ntaana kati nze nazzeeyo to pray for era nenkaaba I cried nenziramu nemba bubi nnyonnyonnyo pressure n'erinnya kati I'm okay mpaka obulamu bwe butwe bulina okukola ki naye nga ffenna tujja kufa that's the bitter fact we are all gonna die bali baba batusooseyo obusoosi ffenna lyekkubo tugenda kati nze kyobolanga Junior mbeera nnyo muloogi nga neeyagala gwe nategera nti ffenna tugenda kufa ensi tugiryako makoola lya abakazi bo mu mirembe banne tewabagaana kulya muntu banne we are going to die mulye people mwerye mwebiwala mwebikodo omusajja legamba mpaako nekikodo wala nekisiba feesi byotumma bigenda kuvunda mukwano mwebikazi mukazi mugamba mpaako teri ajja kumanya sijja biwala mwe mukomye obukodo this is flesh guno mubiri gugenda vunda walabyeko ayima mu ntaana walabyeko ayima mu graveyard w'abantu bawe nze Junior erabye ebiŋŋaanye n'okuwasa nze sire mukodo nze nina ekisa kingi byebimu ku biŋŋaanye okuwasa nze Junior omwana tayinza kujjangaanyirira ayina amabina gakoma eri naŋa nti muweeko neŋŋaana gwe nina mba nakwerabidde dda byebyankubya mu bufumbo gye nasooka bwenzi kati kano kalya na Ssebunya nakagala nkalabiridde kajja kansinikirako ebinyo nze bankyawa gwoboolaba gwalya nze bankyawa nakalabe kakoze bo video vaako nze tonesipata kati gwalya na Ssebunya omanya ni moroze nakalaba gwe muwala gwe omanya abakazi be nakalya gwe nga twagambye kubaleeta bajjuza na kifubo bawala mwe tetwakasooka kusookera kummwe omanya women you act as if gwasoose gwe nakasooka okulaba mukwano teweerimba ndabyane morozi ejja yegenda oloza mne gwe nakasooka mbokuvaako waliwo n'abatugamba mbutojja funa mukazi asinga nze twabafuna ababasinga weetuli mbugwe Junior ojja tambula ensi eno okomewo ennoonya sibanoonyanga waliwo abakazi baŋŋamba mbunjako mawomba nakati sibanoonyanga nabablocking ebintu nebyokwerya wobiteekamu nnyo feeling tofa mukwana ebintu byokwerya wobiteekamu nnyo feeling nobiteekamu nnyo amaanyi gozaki abantu balina ze heart break expecting too much abantu balina heart break lwa expecting too much nobeeraawo oli kavubuka bwokalowoozaako bwosi mukwano bajja kukyawa kakkana mu pulesi ebintono weetazeetaze olinga gwasoose mbofu bajja kukyawa ebyo mutijjatijjira wano ku internet my woman my wife bajja kukyawa nensi ekuddugalire relationships zibeera private relationship is a private affair tulina kujja wano bitukuba ebyo biravu byammwe ebyo ebyakajanja kati tutya ennyombo ova wano noyagala omuntu n'omupostinga ku status ng'ekyalo kyonna kyamulya owa library yamulya asika chapati yamulya gye yakulira baneiba bamulya ku mulimu bamulya owoza my man my woman bakyapostinga abantu ku mulembe guno gwoba oyagala ati buleke posting omuntu ku Snapchat
ojala ba message anonymous ate abaana ba snap bamanyira ngo postinze omwagalwa awo nga bamuli ati batandika nabo mukazi munnange je bali how have you managed him mukaba nange atona mbuza ki baba te batandika idea so is he your guy bwe bu message bwa snap no guy yes nasoka kugira ekifaananyi nga bali bonna ku beach mu 27 namara naga anyway I was just saying hi amalu kusindikira ekifaananyi anyway I was just saying hi no guy kati kamwana so people keep your relationships privately abana basinapo bajogao ebivubuka byamwe byemuyina ama my husband baba lyodo da kati totijja nnyo mukwano kakkana ebintu bya laavu byakwata mpola kyebakuwadde kyoba otwala omusajja bwakuba laawundi 2 ng'obadde oyagala 3 ng'ogende waakakooza ng'akumaliriza 2 learn to outsource happiness like bw'ojja ewa Junior nakubayo laawundi 2 ng'oddeewo omulanga kuba laawundi 2 ng'onnyuka ziba laawundi 4 ffe twabisoba mu kamasi production kasita otematema production ofuna output gwe tokaayana mene musajja gwe tomalaka banange nze gwe jangwe wa Junior yakubera laawundi 3 oddeewo akakoza laawundi 2 oddeewo otuule ze laawundi era nga tukuta bannange goba alwala kamiro ffe tuyakama assist tuli ku economy production and supply demand temwabisoma demand and supply nano omukazi yajja nangamba Junior era yali yanasebonya bwe yangamba puku Junior tomalako nentunulire bina eryo we natuukira obutamalako wajjira kyewange nze atamalako abakazi mujjemu ebyo ebintu oyo ali yanasebonya bwe yangamba kwe Junior tomalako you are not man enough kyali wano muliri nga kikabange nga bebe ow'emyezi 3 baby hold me sinole kati chanja Samira Junior is not man enough chikubidde bolonoke can tell your friend tamalako lwali lutalo lwetwalimu wazityewo jump berawundi 2 ogende wamalako so manyira ise mukezi kugamba bintu ebyakisiro bwema nali simalako jangu kukubezanga ogende ffe twabanga wamma ku ssomero ng'omusomesa kuba emigga 2 owa maths owa chemistry nakuba 2 ejeena owa SST nakuba 2 ejo nomaliza ng'ofunye emigga 5 so you can do the same idea temuteka ku bunkenke don't put men at ransom mbukubanga mbusinnamala genda omalire wammwe okumalako nenfunaki waliwo banka esasula abamaze waliwo looni gye bafuniramu okumala biwalamu ebiri cheap nekikukanulira ebisombuliri Junior I haven't come nze after coming I go nze kastamala bwenti n'olulimi lukyuka nze omukazi yenna osooka kuzigyamu sente nga sinamala bwe mala ne transport simugabanza mba akyakwagaza ki ate nze Junior mba mukambwe nga mmaze nga mukwano yambala tugende ate oba nze mmaze twatandikidde ku muggo wasigaddewa we started together where did you get lost from nze omukazi ngoyagala kunzigyamu sente soko ozinsabe nga sinnamala wano omwana gwe nafulumya ku 8 ogw'ekiro 8 gw'ekiro ne mufulumya ennyumba yange maze nkoye anzirako waggulu ku mugongo ne mugamba namugamba sandula ebyo abakazi ebyo mwekolakola ebyo ebyekisiro mbwani kana omenya omugongo ekikazi kizitowa maze nkoye mbwanzira ku mugongo mbuyebake namugamba sandula vayo waggulu wefudde zaaka y'omuwoza eyalinnya omuti mwefudde bazaaka y'abawooza bakazi mwe biki oyagala obiriwo namugamba sandula nvaako nkoye no when a man is tired no muntu nomala omukazi nasigala nga nze kati kasibakola babandi nenebaka naguzera babandi bwe malanga nkasibakola babandi kale nganda nsibe no neno nenebaka nebwokola ki embwe bansibe ku muguwa abakazi nga toli mukambo omalako nabo those women zaba abakazi balinamu experience nze matunya bwenti ati naguzera babandi
katuga tulabe nyavula engeri embwa gye naava ku lujegere nga nnyiniyo saagadde yogera ku ebyo nti bannange bye mwabye mu bizzi baabaguddemu oli mumamye ekikazi kinene manya biki manya nze nakuzera babandi manya n'eddagala nno baaliwe terikyayingira weegatte empola wekompola amaaso nkunsiiba nkugamba yogera ebigasa eggwanga junior era oya stiru ndi wanene ndi awo wansi nkuwuliriza nalweso yavaayo n'abeetondera kati luli wamuvuma nnyo ba oyo namuvaako genero nalweso ndi kubya babye kompyuta zaffe oyo yeetonze twamuvuddeko kompyuta zaffe ze mwatute mwade mumanyi nti mutute biwedde omuyaga mumulaba kyabakola mujja kukiwulira ate yabagamba mujja kukiwulira mugenda kutula bakimafiya ati mwamugamba nti muyaga tasobola ofuga Uganda nti muyaga ako mwabadde musobola okategeera nti ebizibiti bibafuukidde ebizibiti we mubisaza ne mubize bombo ne mubisaza ne mubize wa mujja bitaza nnyo oyo gwe bayita omuyaga gwe mugamba nti muyaga obwongo guno omulembe gwa mutebi muntu muleke guli ogwa 19 gwe mutuleetera ogwabasimanya batwazirwanako oba twabatuma mutulwanire kati leka tufe tuvuge omumwa naffe tulwanire wa temubatumangako babalwanirire twabagambako batulwanire yeffe be balwanira twaliwo be balwanira ffe twali mu mbuto ng'otugamba nti no twalwana ffe twabimanyako twabagambako nti mulwani nga mwe mwababe esimanya NRM mwe mutugamba nti no mugamba freedom mugamba biki si mwaba babyogera mwe eddembe ngawe mutugamba nti no tebabatuma mu bisabe naffe tetubatumangako mutulwanire ate lekera okuddanga mu kwogera emboozi z'abakazi bokka yogera ku bigasa eggwanga esawa zino obadde eno gundi yo yogera mbannange nayogedde nekubyali MSK ne concert ye nze oyo senga mumanya oyo feria yagwa nze ebyoyo tebinkwatako ebyo bigasa eggwanga era osanga engege ng'eryawo bebana abantu abatalya mitwe bebadde awo ne batandika okudda mu bintu byoyo kati ebyoyo mbyogereko ki bigasa eggwanga gwe junior weeberere muva mu byabakazi yogera ku bintu ebigattekwa eggwanga Mufumbiro asusizza obusirusiru n'amaalo n'obutategeera sirabangayo mwogezi na respect nga omusajja gwe bayita Mufumbiro mu byafaayo bw'obeera omwogezi w'ekibiina obw'ekitongole bw'oyogera ekibiina kye kiba kyogedde twayinanga Semewo Nsubga nga ayogerera poliisi naye nga baavaayo n'ayogera poliisi bekoze eki poliisi beyogedde ne wabaayo omwami bamuyitanga Mulindwa yayogereranga Fufa nga baavaayo n'ayogera omupiira guba gwogedde Rogers Mulindwa ofuna bulungi naye omwami gwe bayita Mufumbiro baba ayogera otabulwa n'ogamba nti abyogedde ga Mufumbiro oba byayogera bikikirira NUP yavuddeyo n'ayogera ku mukyala w'omu Bayibuli ofuna bulungi oba yamuyise Jazibero naye bw'ogenda okumunoonyerezaako mukazi yali mukazi mubi yali mukazi nga mubi nnyo nze kyendowooza nti kati kinjawulo okubuuza Mufumbiro byayogera nga ye oba ebeera saidi ya NUP ekyasinze n'okunkwatako kinako kakafumbira bakyogera omusajja lwaki kugamba omwami bayita Mufumbiro agenda kufuna obuzibu okubeera omukulembeze mu Buganda tebalangira bantu ovumanga omuntu obwavu mu bulamu bwo obanga onyiza otya omuntu omuvumu obwavu oba omuvumye buli kimu tomwongerako kirala naye bw'obanga ddala Mufumbiro wazaalibwa omukyala ng'oyina mwannyoko ng'oyina sisita wo ng'oyina mwannyoko ng'oyina maama wo ng'ate nawe wazaalibwa mukyala olangira otya omukyala obutazaala ng'oli mukulembeze n'olangira omuntu obutazaala